ngezaako era nembalagako waliwo abateekateeka okunkwata n'okuntuusaako obulabe. Drone omukulu ono majambere oyo baamuwadde mission eyokwata mu miransanafu n'okumwasasinetinga. Mutambuza ebintu bino mu gurupu za NRM zonna. Mutambuza ebintu bino tegezeddwa ab'SFC bitongole byonna semwa munoonya mu miransanafu. Baganda bange sigenda kutya era sigenda kudduka kuba ebigambo bye njogera wano biri ku likoti. Tewali kigambo mu miransanafu kye njogera nga ngenda kutya. Wallahi billahi bwe kubanga okulwanirira ensi yange kye kigenda okunzisa kakinzise, naye nga sivudde ku mazima, sivudde ku kuwagira pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu, sivudde mu kulwanirira nsonga z'Abannayuganda. Abamu badde bangamba tuli mu lutalo. Bwe mba nga nzaagenda ofuuka omujulizi, nzaagenda ofuuka mata, kigenda kuba kitambulira ddala bulungi. Era tetugenda kutya mikwano gyange. Ne bwe munaatambuza ki munoonye ne mufuna abantu abamu. Kale ekifaananyi ekyo kye nnataddeyo baafuna kya mukwano gwange gwe baabadde bakomunikeetinga naye bingi. Olwo mikwano gyange gye mwagize gibalage mu miransanafu abeera wa, twagala tugenda kuwa ssente era munkubira obusimusimu obutategeerekeka. Naye nze mu miransanafu wallahi baganda bange bwe libanga likomera tujja diyingira okulaba nga tukyusense. Bwe kubanga kwe kufa kafe Bannayuganda tulemere ku mazima, naye nga tetugenda kutya kubanga ekyo kye kisinga obukulu. Amashyali nga video fe tutambuza amawulire g'enkyukakyuka. Owemmemetono va ku video kubanga amawulire g'enfuna agamugana kuwaza, amawulire g'enfuna agamugakaabya. Bw'oba oli wa mmemetono va ku video ogende. Ntandise bwe nti ulize mbozi nsamutagingire omukulu Muhammad Nsereko Kagege njagalo tule ku video ey'olunaku olwaleero. Muhammad Nsereko tokigeza, Nsereko Muhammad tokigeza, Nsereko Muhammad tokigeza. Era abantu bali Netherland, Amsterdam, njagala mwenna mujje ku video yenu. Muhammad Nsereko tokigeza, Nsereko Muhammad tokigeza, Muhammad Nsereko tokigeza. Sharinga video nkuwa mawulire veo banaye mu sharinga video muri batono tugetwa bo mupira gosaba sajja amawulire tunagalete ncha kale kangaisewo mfunye amawulire olunako olwalero sibadde saawa 2 nedakika 3 obaziite 2 kitundu ezensi Uganda. Nsaba muulirize bulungi. Ntegezeddwako nti eyeyita Alhaji Muhammad Nsereko Kagege kooti yabadde egenda mufulumya olukiiko lw'eggwanga olukulu era nga abasajja baamutuuza ne bamugamba wabba akalulu ka Nyanzi Fred Ssentamu. Era Muhammad Nsereko abasajja ne bamuwa ddiiru ze yali alina okugusa okusigala mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Ne Muhammad Nsereko diru ne zimulemerera. Muhammad Nsereko baamuyita mu wiiki eyo ewedde bwe yalinga etandika ne bamugamba bagenda kujja mu paalamenti ey'eggwanga Uganda olw'ensonga diru ezaakwebwa naddala olukwe olw'okusaanya Robert Kyagulanyi Ssentamu ne National Unity Platform lukulemye. Naye mu kino wefudde atabiraba. Muhammad Nsereko ne bamutegeeza essaawa zino omusango guli mu kkooti essaawa yonna gulina okubeerwa nga gukukola ki gukusinga. Nsereko Muhammad mu mitingi eyali ey'ekyama gye yatuulamu ne bakamaabe ne bamutegeeza nti diru gye basooka okumuwa njagala owulirise bulungi ogenda kutya ensi era lwaki ekyo kyakoleddwa. Muhammad Nsereko basoka ne bamuwa diru ey'okulabanga abaana ba National Unity Platform tiimu naddala etambula n'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bakwatibwa mu gganga ekulemberwa jjajja Ichuli
no mukuru kwe baita Sobi. Eno diru negwa butaka era negana. Abasibibwa ako ne basibibwa. Diru abasajja be yakozesa teyaba wansimbi. Sereko Mamadi ne bamwa diru eyokubiri okulaba nga Fred Lumbuye alias Kemiko Ali. Aleti babu nambiro okuva mu Buturuki. Era Fred Kajubi Lumbuye ne timu abawangalira na drama wanga gebweru na bino ne bigana. Mamadi Sereko ne bamwa diru okulaba nga alete kiteka teka. Echina okwata abaana naddala bali kusosolo media abogere ensonga na kino kyamulema era abakulu ne bamugana uliriso kaba kunyumiza ki Nsereko Muhammad bamuyise mu office abamanya kizimbe kya mama Mbabazi opposite ne Serena Hotel ne bamugamba musango nyaza yingira parliament nti kiki Nyansi, Fred senta mumutu wa watu agenda kuingira parliament. Chichi, diru abakuru zeba kuwa oda ya zeda. Nebamu gamba, Robert Chagulanye senta mu yalita ina kuingira mwezi. Gwakuta anunga mulamu, echo mwachi tusubiza. Ne Franka Gashumba, ono atakini lwamusha na nabalala. Chichi, chichi okulaba ngomusajja, achari mulamu. Mwamadi ni mamugamba sente tuwazi kwa katichichi. Ni mamugamba tugenda kuja mu parliament. Nsereko Mwamadi ya furumie. Na kuwa mavivi kutaka. Na gamba bakama bange musasire. Temuzi ja mu parliament. Nyenda kuswara. Na yenga oda atanini wanyato. Yabade ya rumieda. Nsereko Mwafuruma. Abakuru yali abasubiza. Inti agenda kubera ku muozi project era bagenda tambulanga na ngomba ka parliament Nsereko Muhammad natalabika yonaje batambudde nga tebamulaba kati abakulu ne bagamba omusajja ono kiki lwaki tatambula naffe ekigendererwa kye kiri ludda wa era Nsereko Muhammad alias Gagege embera ne mustabukako kubange toka alijene wardrobe rwabogo ne wabwozi nabalala ne bamugamba kakati diru jetwagala tuga kusoka tukusindike chemwaso sene mulabye atete bitera kukolebwa bwe bitu ne babuguzayo mu high court omusangwa chairman Nyanzi ne Muhammad Nsereko mubadde mubawulirize bachuse no mulamuzi ekiriwo kiriwa Nsereko bwe yafuka midde ne bamuwa diru enzibu